الكريم صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sebo mugenyo mkuru nkuru opera abantu bano batolide salamu tebagize mbawulire. Salamu alaykum betegereze mukamango mugenyo mkuru. Salamu alaykum rahmatullahi barakatuhu. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ebimuku kino mukijjo kunze. Bogenda nge wantu wonna salamu ekuwange ekyokkola. Bajja kuuliriza oba tebakuulirize. Omuntu anaakuuliriza era omulaba salamu yengeri gyagiddamu. Nata akuulirize era eyo girabe ebange yammwe mumujulire. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Eyo yakuba kaka. Allah yatonda abantu nga baba n'ensaalwa. Era buli Allah wateeka omuntu wabaawo amuwulirako ensaalwa. Buli kyengera Allah kyawa omuntu wabaawo akiwulirako ensaalwa. Ntwala omukisa guno okutegeeza sebo mukama wange omugenyi omukulu. Naawe w'oli entebe waliwo abadde agirwana ng'era yajagala. Mweza na kweka anga khalifa gotu sanze uya badajiruano. Nesa wakuka kasa vigambo mino. Ngeenda kudumire jeri kuweta kibira. Gola batajireta. Umanye ya badajagaru. Ja kweka anga ninyini muye njini. Abadato mgenyo ukuru wa wagara. Allahu akbaru. La. Allah taala ubotulao Mungu akunywerezao osomesa bange mwenna abali bano benda bako Sheikh Uzaifa mirimu ba obi bange mbalabye ko wano same class myaka jigenze nga mukaga nga simula balutayo ono ne wallahi Sheikh Taruho Talha amunda ze so seka Talha naliba denke denyu wano na ye seka chito namugambye ko tuna msajja afi afidwa mama weguru atenga tuliba wali mube nyo ne seka sane nsubuga era tuduse mukuziikawo era sebo n'okudduka ganti nja kuddukawo mangu nina wakalagano ne minister wa Kampala ayina omukolo atenze nino gutambuza eulowa seka abadde yepanka obunene sebo nange siyo mutono ngenda ba minister wa Kampala inshallah taala bahajati bahaja abafumo n'abawuru ndabe ku director yekweka na ye radio pale oje mulaba byonna bitambula oyo mukama waffe engineer Rajabu byonna tola kusalamu kolo kuliko na abawarabu sabo tola kusalamu mtu akolo mukolo ni guvura koni na magoi sabo mukama wange tola kusalamu ense kulave era sabo injini yanga tonna vayo waruwa isa utoro chuba amune seka chicho sabo imuka kongu kugiri konga chi uri waguru sabo simu bubi insha Allah utala isa ubachita Rasulullah ka anaka tarahu Muhammad ingo ringa murabaku uri muka pati akagamba kana idha tabassa maru ya kanuni baina thanayahu nabiu ya seka angati ya ina kazigo sabo sekira mwaba ntungujo balaba kazigo kenjogira kwa sewa mkama wa barakallahu fika sabo nebo utura neka sote ita nabiu ya Allah utala esonga tulese esonga ya kwebaza olo seka chiti wabawe yokuye kwebaza mbige enda chitono yokuye kwebaza mbige enda chitono era sagala antandike nga seka chiti wa ya gamba nga aaa gato msajja atali mbade mbiga wabi ya msajja walo msaji ya suma kwa ilimu ya seka mzata walimu rukade na suma so mzade ngawe yali o msaji yali wotude masu na mganti wallahi usumie ngawe ya biso mera dala wera bide chimuchi liye chumuza domunu ya sama futa sengana chochi lese kutube wadege na kuvayo kati abantu hizo kudambio mwalimu hati wallahi webazi kola boti kola boti mwalimu abantu Allah vya wa ilimu yuko webaza seka na jisoma insha Allah wabanza njogiri kutarawe bane njagala baza musubi ensije tuwangaliramu tujiwangaliramu naye abantu nakuzino bade tero bagamba abantu wangala musinga baloza anti mu dunia Allah yatonda ye kintu kimu muliro olina wangala mu dunia nga twali musango kuja bulwa kwato muzindalo musota gwa kiwalata ogwa kaburi kama ndo wangala mu simuno shukuru ngeno ero lino mulabanga byakanga bukansi banene nsi Allah yajitutonda mu tuinako mugabo gwaffe chovula ba nsanyuse bombuzi zanti wano tuzewani ne bangamba wa Talha wallahi nsanyuse bane okubera abo walimu tesegeza kubera mu mbera ya naku ebanga lyo marango oli mulamu gwa tudde wano tewevumanga nsi byonna byetwagala Allah abirina atera jabitwa
sisamu nabi Muhammad ya amani sote sumaria ya tanu musafu kuli ya ibadia lathina asrafa ala anfusihimu abaya abedibeze bange dene Allah wagambi temu kutukanga una kusasira kwa Allah inna Allah yaghfiru dhunuba jamia tewali zambi Allah liatasonywe banga liomara ngurikozo ganti Allah binuombi mazi sibidamu ata ibu minadhambi kama ala dhambala erithambi ngurikono ganti Allah chino nchitade achikusonywa basira mtemu guanga musuvi bimuagala Allah vilina Emoro kaza tuinovuga wezili Emoro gena kupayi ino imi ya boti Muda chiko funa babroka ankaga bako yetu urula Sikeza na vote bali nabi basikuza Zafi Allah aga tuzi musabazi tuwe Musaba Allah budiariwa na Allah kuomu gavugu Obura mbunyo mango inamua embere Kwa obura mungo butambu zanga gomuntu Ni obura mbukaruba nyo Nga tuwari koku hidi Nyumi ya mune mgenyo mkuroyo Netuga antuwaru wa antuwa ume tuino kuchallenginga abeita abagaga betuita abagaga na kujogera kumutua rogu kwa kuwade kanala bila daranga inakogeza wota inakogera hala nchatu kwa lewe tuti tuteke sente kumobile money buliko tuitu wa mugaga tumuweleze hidi kada ya gena kuwaba you have received emetuare itano aziweleza musi niburuani chiti adamu na kuina ziwa vienti haji hidiyo kwa bisomoka Kani genyu kumgenyu mkuru mtero kubako nyuna ye Rumuwa ruwa vukaba inaka sente kanji Banku vila nebambu uza seka agena kusaza wa nimba gamba kuhamu Nibanga hamu nti tugena kusala na imugambe Echemi sana fe nebasa tuzirina Nimuga seka uruwa wagenya bagendo kuja vukaba niyanga musambu munana Bagena kusala na awi Buyamaro kusaza Nibamu sababa mutuare ewaza uje mengo baline echemi sana Bama rizo kulia chemi sana Seka na ajimuka na wanga na vingaru Na kilia ringa biru Kwa mbala na waga kankomeo Afasaji wage nukutuka kubiru waga Seka gumuze na yaji kilia rinze Wallahi wangu biranga veunya Na fetu bisobora Usaze juma Uteke wabili Usaze juma Ngaba ulilumeu ketuko tanga mtima Gwa mprogo manto Ulilumeu ilumeu ilumeu mungato zikiza Nala vyoko kwa ambasada ya wadike wa antu wa mu Na abira we sawa bini ningi muu ketokota utokusi Tuzikira Kale embele liya rozanti Umwari mwari wa mwraba inakumwe kweka Chino chakura vila kuchirunji Sabo shirikin sanyo kukurawa Nakumu kukurawa nga tuwina na ambi Na iyo Allahi ili mweno mungu wakukadie Allah yeah. Kule tembi sinji yangu Sabo peka tusigeko ya yasaru na mungu wakutukumi inshallah Soba gana banga mitiwa Obrambu ensibu nububanga tonafa Tubwevu manga Biatua gala musibyo nalla abirina Elobu liari wano Nganange sejemu Bulichetua gala Fetue kwase Allah Tue kwase Allah Vyo nabi jena kutambulanga vitu vya gala Aba chala abarunji mungu ajabatua Aba anabarungu falla ajabatua Ama yumba gebei Allah jagatua Vyo nabi tuetaga Allah abirina Tawari wabanyini vyo Gururabu musajomu Nibakani wali ainao Na wali ainao Na wali ainao Aria merchifu jutaria Allah atuagaza kutega mitikono mubanga. Tumusawatu we. Wallahi temu kutuka angauna kusasira kwa Allah. Olaba waba mujemira. Na wa mtu asura musawu. Na muamaka. Na yebaka. Na kera kumacha. Na madenge na kumacha. Waisewe na kunganya. Na sanga bafuka anga bate gabuli mtu kegenda. Anga baji kuba peva. Saidize chanja. Anga bazi kuba. Na inga bauza muamafuta mugajawa. Wapure na nga musira muweta. Bagina kukube jinja. Ne wallahi abu Allah abagabirira nalya nanywa neeba kanalota nejjana atagwa sara so byetwagala Allah abirina gweteka wombera bina bintu bya nia bya kastaba ne nia bibanga bya hijja oba humura omuntu buli wata nia nti mwaka guno ngenda Makka Allah kutera wa makubo waliwo mukyalo omu yasonda sente ngaziteeka mu kidomola ngagala genda Makka bwe yazisonda Okumara emyaka nga mukaga nga ateeka mu kidomola n'alagira bazitware ku Makka Madina kampani yetwali sitongole sitwala bantu Makka bwe yazituusaayo bagenda okugira ekidomola ng'ezimu zaayo nonoka zaakulubuka zonna zonna zikyatege bitaano byonna tosobola na bitwala kudduka bagenda ozibalabalamu ku miliyoni 18 ze baagala nga teziwera na miliyoni 4 niyo musajja yali waawo haji yali aze kusasula hijja n'agamba zinusene zivudowa tono mchala abadayo cha kasori nga agala genda Makka na ye ezi singo mungi staziwa na miyo ninya na ye mwe chitundu zonamfu
aji naga mumudeze senteze muwadde hijja na byonna ebyetaagisa kuba yayina enniya ennungi bw'oba n'enniya tubeere ne target ogenti omwaka guno kamu wati mei makagano ngagala Allah jagatuwagalina talina kyagakozesa omwaka guno kamu wati mei kacyotala kakuwebwa Allah agenda kaleeta koyagala kanyini sekauza ifa koyagala kanyini Mungu akakuletere nga katambulanga boyagala kasekanga boyagala nolumulumu naliko kukaba sebo mugenyi omukuru mbandi kukaba nemuzo omusajja ali awo nemugaso haba nzegwe gusoso okujja nti naye mpulira njagala kusaba Allah mwana nawuza mwana nti nangamba okirizibwa okusaba Allah sekantale gono ntangaza muhadisi oba ntufu okirizibwa okusaba Allah ngosonga ne kubuliwo kubawe wali ekunganiro yo bwana bubeera wali naye kasoba ne niye ntufu wali wakano oba kali ka Somali oba kali ka Ethiopia nga kalungi ne netole minuni jange musamu ne salira kabini nganti ai Allah ngako maririza byonna byonna okwetoolola biggwa naye ngako Allah naaletanga kyamagero mba ntambula bwenti nfuluma mulyango wa Abdulaziz bwenti nga kensabye ndaba kajja nenga Allah tanyinukulya kaba naye kampitako buyisi ekyomukisa omubi ninga akalengedde wano saba Allah subhanahu wataala atuwe bulungi so bane obudde bwali badde bungi naye mukirize n'ebigambo ebyo sebo mukama wange yatandisedde okunkuuma nesebo omugenyi omukulu kapurogulamu kakunyonyoddeko nsaba okkirize mukama wange si mu mbeera ya malala kapurogulamu wakategeddeko sebo nzikirize nziruke ddukemuko inshaallah nengenda soka koza ku motoka yo ndoke ngende inshaallah taala sebo mukama wange salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatu Sheikh Shafik Mafu yoyo tumulabye olwalira alhamdulillah Allah tadde mwabo abamulabyeko nga tetunafa alhamdulillah nange era ndi mwabo bemulabyeko nga temunafa alhamdulillah mukaseera kano Sheikh Talha ajje atabirenga kubanze sina maanyi gayita mugenyi mukulu Sheikh Talha yagenda okuyita omugenyi omukulu ogwange ndowooza mberenga nange ntuulira ddala nja kudda okubategeeza nti emmere tugenda tuula wano na wano era kasitonda bako nabanga mmere kyekijja okubanga kindeesi Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu alhamdulillah wa sallallahu wa sallam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam sigenda kuwanvuya nnyo olwakadde mukalaba akatandisa okukyuka ate abamu buli wala bakazindaalo kano akalabamu nga kifi kyaki kya nkoko naye inshaallah emmere yo weeri mugenda girya twafu emmere yanga bantu bitaano muliwo abantu nga bibiri mugenda girya musibe nako biini subhanahu wataala so kyebaza Allahu jalla waala mu bigambo ebifunda ennyo soka okwebaza Allahu jalla waala netumwebaza olw'ebyengera byatuwadde nemwebaza olw'omukyala gwe yampa Latifa Namubiru nemwebaza okubeera nga ate yatuwa omwana oyo mudaaki era tomuyitanga gwe era bw'avaana agenda kulinnya ennyonyi addeyo ewaabwe kaakati we tugambira alhamdulillah olw'omwana oyo Anis nzizaako okwebaza famile zaffe zonna sigenda kumenya obaani mwembeebaziza mwenna abaze nzizaako okwebaza banneiba baffe Haji sebo nsaba otuwira ku bantu salaamu kamishona wa poliisi oyo sebo waalaikumsalaamu Haji ye neiba waffe owa Saidi wali waliwo ne afande namulabye wuno wa neiba waffe awo kwegamba majje ge gatuliraanye kali gwajja okutambaala ojjafuna obuzibu bizi subhanahu wataala njagala okukoonayokko ku mikwano gyange ate nga bayizi bange ate nga bakama bange Haji Rajabu sebo nsaba osooka oyimirire Haji Salimu sebo nawe nsaba oyimirire wallahi abasajja mubalaba ku myaka gye baliko yenze basomesa kulaani ne bajja bayige kitabo kya Allahu tabaraka wa taala abo bemulaba
nefe tuli miaka abiri Qur'ani echakulemi oyo musajja engineer mulamba maka engineering ninaga kantu lensome oli musajja akula mu RA naga kantu lensome bagagga baina ku center babazi ka ku center Haji Rajabon obo oli ako kusimbwa kuteredeke 10 ate Haji Salim ndi Netherland wallahi nga ndi Netherland omuntu amanyi oli jagenze agenze funa sen musajja nantira ke mitwalo 10 ja kugula mataga mwana buli lwakutaano ngaatako sente buli lwakutaano ngaatako sente eranze nga mama akimanyi ku lwakutaano teyeraliika akasabata yake etaano nga musindikirayo ebiri Haji Salim ti mwe Allah bwadde ku busente mu bukodo walira abwali mbamwe mubalaba tembawa busente tebagenda kuziika nabo saba Allah abakume basajja mmwe ate abongere abakumire famire zammwe zonna bini subhanahu wataala nga maliza Sheikh Kityono wallahi amazima tala amazima talabika labika olwa program empitirivu zaberamu naye tumwe yanze okuberanga yaze abereko naffe abereke ebigambo ebitono tono byatubulira bini subhanahu wataala seko yaine enkizo mu bantu abawa abawali mu ekitiibwa atenga mwetowaze atenga aina sente awa wali mu ekitiibwa mwetowaze ate aina sente kati abali mbwe mala bangaluli oze wano wano wange naye nawe era olabawo ndi muwalimu nsomesa kulane kati mugamba nti abali mubaavu tegeragana bulungi so n'ebigambo ebyo njabe baza mwenna nsigenda kumenya ani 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 naye mpozi kyenneerabidde maama anzaalira omukyala aliwa yeekwese oyo omukyala mwebaza nnyo ne maama wange waali maama wange mba naakamala okuwasa yakwata ATM card ye maama wange anzaala jati nakibuuka nu najikwa nagamba mwana wange bobo ofunyemu awaganye wonna kadi hiyo janga yo sente kwa account ni wallahi nga naita ina atenga nze mfune zimusinga naga nti mwana wange kwata genda mu bufumbo bo ofunyewo obuzibu genda bugenzi kwa account oje fabana afe tubakoledde ki omwana wo kimanya abona abona mufumbo jali nengo opika muko sente muko wereza ma hada es hada nta qat'u tariq wala eh Naam mubera abazadde abayamba ku baana baabo abafumbiddwa obufumbo si bwangu baba akava mu mikolo sende batadde mu nnyingi arenga okyasa ebintu birala muko lwakutaano leero embuzi nga saagira bya mitwalo ebiri teekako sente so nebaza naddala omukyala anzaalira maama wa jajja wa Anis tukwebaza nnyo nnyabo saba Allah akukume twali e Netherland ng'omukyala oyo tanzikiriza nze bankuza nkola emirimu okusiimula ennyumba ngisiimuula omukyala mufumbira emmere okumwoleza mwoleza buli kimu nkikola naye bwe ntuuka e Netherland omukyala maama wa nazaala wange yaŋŋamba teri kyokwatako nga ntula butuuzi naga emmere ogenda kulyaki buli kimu yakikola engato ze nasooka okwambala e Netherland yazigula kati bazadde b'abaana twetereze tuleme fuuka babbi salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatu sebo Sheikh Kiti nja kusamu dakiika gwe tetukuwa dakiika saba sebo naye nga emmere weeri wali bagitaddewo dda bagitaddewo dda era omugenyi omukulu waaviira waggulu bwati ng'emmere biidhini subhanahu wataala etandika barakallahu fi jazakallahu khaira أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى صل وسلم على رسوله الأمين صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Sagala kuwa kujukiza nga nange sejam ebanga lyonna okwebaza Allah
tukiwulidde emirundi mingi n'abakyogera tukyogera emirundi mingi. Simanyi oba oli wezizaako ebbali neweebuuza nti ddala mubeebaza Allah mwendi. Tutunulire nnyo byatukolera wakati mbutera bira gyatujje, kimala obuteralikirira gye tulaga. Buli lwogiramu ka puresha kawa gy'olaga kati kakabuuza ku kwebazaako Allah. Buli lw'olira obutebenkevu mu mutima mu mbeera yonna, kimu ku byoleka okwebazaako omutonzi wo. Kweyo bibiri gwe muli owulira ki? Saba Allah ekitiibwa atuwe obuterabira gyatujje, Allah atuwe okumwebazanga. Nebaza Allah nti taata wa Sheikh Talha musomesa wange Sheikh Badru mubye mujjukira kalla amusaasirira amusonyiwe. Yali musajja mukakamu, yali musajja musiraamu ebirabo abantu, yali musaazi, yali ayogera Oluwarabu. Nalabye ayogera Oluwarabu, Sheikh yali ayogera Oluwarabu ng'era yali awandiika. Ndi wa mukisa nnyo okubeera ku mukolo gwa muzzukulu wa Sheikh. Nga Sheikh taliwo, tusaba Allah ekitiibwa, musajja twamusonyiwera mangu ezi gyali. Nenfuna ekyokuyiga kinene bano ba Talha. Sheikh Abbas Kasagga naye muyizi wa Sheikh Badru. Kale bangambye ndi wa bwongo kale mubyokuyiga byenfuna ku Sheikh Badru, bano ba Talha abalika bakyali bato. Kyemmanyi simanyi myaka gyali gi, naye Allah bakolera enteekateeka ne bakula. N'ennyongero kakasa nti Allah yategekera abaana. Okufa kwa Sheikh tekwagaana bano kufuuka Allah byabafudde leero. Gy'obwongo bwo mu baana gwe bazaale kasito kakasa nti bazadde mu mateeka amasiraamu. Wallahi Allah yamanyi bw'ategekera abantu. Nasomako Allah kiyansasira okusomako naye nanyumiriza mbutaba na biwandiiko. Asina si mutima mubi ate sijja kuddayo kusoma. Nafuna bampabula wandizeeyo jja kuba mulungi ng'ojula babuuza nti ogenza okumanya musinzidde ku biwandiiko. Nebaza Allah nti yamanyi Allah bategekera ab'ebiwandiiko n'abatakola ki. Wenabadde mabegakaawo nyina Darusu gye nabadde mbuuza abasiraamu bannayuganda ffenna Allah bwatugamba tudde saidi enu, buli abalina ebiwandiiko byabwe mudde eno n'abatalina saidi enu, saidi ki esinga ssente? Sekamirwanga nti abatalina. Ekyo kye kituufu. Abatalina ffe tule ebyalo ebyabalina. Bo balina biwandiiko ffe sente ffe tuziyina. Kati gw'oyagala ki ku byombi? So programu Allah yagiyina nkiddiŋŋana emirundi mingi, nsaba Allah akimpe ya Rabbi. Omugezi omu yabuuza bane nti what is money, ababisoma ne batunka nabyo money is people, money currency currency. Niyo ansa gye yatuwa oluvannyuma tugamba nti ekituufu money is people. Nange nali omu ku baagaana tekisoboka. Kye yatubuuza kyampaliriza okukkiriza, yatuuza nti waliwo ayinza okukola edduuka mu kibira. Lwaki teri bantu? Wai nenzikiriza. Abaayi abaasoma bonna bakolera baasoma. Injinia lyo jabu mukwano gwe mukolera baasoma beereere, gw'onookolera aleeta mpapula. Kati bali ffe tubakozesa ati oba kyekitegeeza? Kati Allah tumuleke kimu ku byokuyiga byenjiga ku Sheikh Talha bano Sheikh Badru abaleka bato Allah nabakolera enteekateeka gye yasiima nga tasinzire ku biwandiiko bya Sheikh oba bano. Mu Ramadaani omwo nafunye ekyekango nsaba Allah ansaasire. Nali nakakomawo e Dubai, twalina Darusu e Dubai, nali nakadda embasi ya Amerika n'enkubira.
bwenva kusima nati abayoyi bangi ddala embasi ekubira nze mana ngenda okugira oluvannyuma nga bituufu nga bampeereza ebbaluwa empita kusiibulukuka nga ambasada wa amerika ampita tusiibulukukeko naye gye twabadde neseeka semambo tulina we twabadde nakasa jja gwe nakutya gwani toliimamu nakasa toliani ambasada so allah situlagwasazeewo bwe baba baana tubazaale wakati mukukkiririza mu allah musuratu dhariyat aya mwendo gwa aya ngwerabidde allah agandi fa wafi samai rizqukum wama tuwadun eri allah ye rizqi yammwe nezadde lyammwe wama tuwadun na byonna bye mujja mulaganyisibwa ejjana oba kati aya eddaka allah nakirayira nti fawarabbi samai wal ard innahu la haqu omanyi omu yagamba ku aye nti nga tuli babi nnyo yeetaaga allah tumulayize bulayiza ku riziki yaffe wegeme n'okuzaala nga gwe muli owuli allah yeetaaga amale kulayirira so ekigambo kyange kyakuyiga kizijja mu bulamu bwa seeka badiru ne batalha bano kubaleka nga bato allah nabakolera enteekateeka okutuuka olwaleero nga talha yatuyise kigambo kyange ekyokubi tusala amagezi gonna abaana tubasalire akeeka bangi twekukumye mu butaba na busobozi ate bwe gutuuka eno mubaseeka kiyitirivu seeka yali asaze ku akiika tuli balungi mukuzirya bwe gutuuka eno mukuzisala fe tuli balungi mukuzisomesa seeka wandisalidde abaana talha kuno kusomooza tusaba allah ekitiibwa naffe atujje mukwekweka mubutaba na busobozi kuba muzadde asobola okuga nti talina busobozi busalira mwana akiika naye nga omwana ali ku P7 ziri bakuwola mpole bakuwola za fiizi ze eza akiika tebasobola akiika yina ebirungi bingi byetwasobola kumalayo nga nekigambo akiika ne ukuku lwalidaini ndoza birina bwe bikwataganira ukuku akiika ukuku akiika ng'onoonya omwana aleke kubeerera mujeemu musalire omuziyize okuuku ng'onoonya omwana abeere muwulize eri allah omwana okumwewaza okujemera allah tumusalire akiika omwana oyo okubeera omujeemu nga akuli shaitan tumusalire akiika n'ekyenyuma ekituufu okuleekaana kwe tuleekaana n'abaana tetwabasalira kwe kutujemera omugamba kinagamba kiri kuba si musalire ayina kuaka walidaihi kanfunze ebigambo byange wakati mukukubiriza nga nekubiriza tukiririze mu allah tuzaale abaana wakati mukutambulira mu mbeera allah gyatwagalamu tutambulemu nezadde lyaffe allah waali allah waali mubaana abo allah jatujjiramu baseeka talha bainamu kyeyune n'abalala insha allahu tabaraka wataala twesige allah waffe abanga allah teyesigika gwe lwaki wetikka okubeerawo kw'abaana waliwo agula embuzi n'agitika obuvunanyizibwa bwebikuta era bw'ogigula gwe omanye ebikuta gyonoobijja kyovaola bayo bwe biryamu n'ebikowa nga ebyo ebizanyiramu eyina obukakafu nga eyaleese bina ja kusala amagezi aleete ebiki teterekako byanca toluma mutwe baana bye baliba yamanyi allah mbe tuzadde yamanyi allah bwatekuula buli sekita n'agigabira tuzaddemu ababooda bakondakita badokita ba bonna basikaali simanyi bugera luzungu ku nsi kuno nga basikaali bametroni fe tubazaale ekikulu mu byonna kubalambika mu ddiini allah yamanyi bye tuliba seeka badiru teyamanyako wallahi nti azadde seeka rashad nti azadde seeka talha nsaba allah owekitiibwa ateeka omukisa mu maka ga seeka talha ne seeka rashad okutwaliza abamu allah atusaasigire seeka badiru byonna ebyamusobako nsaba allah amukubisizemu byonna bye yalongoosa ebyamutawanako omusajja tusaba allah owekitiibwa amuddiremu nsaba allah nga batukuŋŋanyiza wano allah atuwejjana nsaba allah owekitiibwa nga batukuŋŋanyiza wano allah atuwejjana
nsaba lewe kitiba nga bwatukunganyiza wano Allah atuwejjana Allah atusonyiwe byonna ebitutawanako nga abatonde nandazeemuko naye tusaba lewe kitiba atumalire byonna kuba ye byonna waffe subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wasalamun ala almursalin alhamdulillahi rabbil alamin wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh.